Olubereberye essula ya 24. Isaaka awasa Lebbeeka. Ibulayimu yali ayitiridde obukadde, naye Mukama yamuwanga omukisa mu bigambo byonna. Ibulayimu n'agamba omuddu we omukulu era eyafuganga byonna bye yalina nti, nkwegayiridde, so omukono gwo wansi w'ekisambi kyange, nkulayize Mukama Katonda w'eggulu n'ensi, nga toliwasiza mwana wange mukazi aliva mu bawala Abakanani be ntuulamu, naye ogendanga mu nsi gye nazaalibwamu eri baganda bange, n'owasiza eyo omwana wange Isaaka omukazi. Omuddu n'amugamba nti, omukazi bw'atalikkiriza kujja nange mu nsi eno, olwo omwana wo gwe nditwala mu nsi gye wavaamu? Ibulayimu n'amugamba nti, tozzangayo omwana wange n'akatono. Mukama Katonda w'eggulu eyanzigya mu nnyumba ya kitange ne mu nsi mwe nazaalirwa, era eyayogera nange n'andayirira nga ŋŋamba nti ezzadde lyo ndiriwa ensi eno, oyo alituma malayika we okukukulembera, naawe oliwasiza omwana wange omukazi aliva eyo. Naye omukazi bw'atalikkiriza kujja naawe, kale nga toliko musango olw'ekirayiro kyange kino, naye ky'oteetantalanga kwe kuzzaayo omwana wange. Omuddu n'assa omukono gwe wansi w'ekisambi kya Ibulayimu mukama we, n'amulayirira mu kigambo ekyo. Omuddu n'atwala 10 ku ŋŋamira za mukama we n'ebintu byonna ebirungi by'aggye ewa mukama we, n'agenda e Mesopotamiya mu kibuga kya Nakoli. Bwe yatuukayo n'afukamiza eŋŋamira ebweru w'ekibuga awali oluzzi. Obudde bwali buwungeera nga butuuse abakazi bwe baafulumiranga okusena amazzi. N'ayogera nti, Ayi Mukama, Katonda wa mukama wange Ibulayimu, ompe nkwegayiridde omukisa leero, olage ekisa mukama wange Ibulayimu. Laba, nyimiridde ku luzzi, abaana abawala b'omu kibuga we bajja okusena amazzi. Kale kibeere bwe kiti, omuwala gwe n'agamba nti nkwegayiridde, sinsuwayo ompe ku mazzi nnywe. N'agamba nti nywa, era n'eŋŋamira zo naazisenera ne zinywa, abeera nga y'oyo gw'olondedde omuddu wo Isaaka. Ekyo kwe nategeerera ng'okoledde mukama wange ebyekisa. Kale olwatuuka bwe yali ng'akyayogera, laba, Lebbeeka n'afuluma, eyazaalirwa Besweri omwana wa Mirika, mukazi wa Nakoli, muganda wa Ibulayimu, ng'alina ensuwa ye ku kibegabega kye. N'omuwala yali mulungi nnyo okulaba, omuwala omuto, so nga tewali musajja eyamumanya, n'aserengeta ku nsulo n'ajjuza ensuwa ye, n'ayambuka. Omuddu n'adduka mbira okumusisinkana, n'amugamba nti nkwegayiridde, mpa ku mazzi nnywe okuva mu nsuwa yo. N'amuddamu nti nywa, mukama wange. N'ayanguwa n'assa ensuwa ye ku mukono gwe n'amunywesa. Awo bwe yamala okumunywesa, n'ayogera nti naasenera n'eŋŋamira zo zinywe zikkute. N'ayanguwa n'afuka ensuwa ye mu kyesero, n'adduka nate ku luzzi okusena, n'asenera eŋŋamira ze zonna. Omusajja n'amwekaliriza amaaso ng'asirise okutegeera nga Mukama awadde olugendo lw'omukisa oba nga taluwadde. Awo olwatuuka eŋŋamira bwe zaamala okunywa, omusajja n'addira empeta eya zaabu obuzito bwayo kitundu kya sekeri, n'emisagga egy'okubanga ku mikono gye obuzito bwagyo sekeri 10 eza zaabu, n'ayogera nti, ggwe oli mwana w'ani? Mbuulira nkwegayiridde. Mu nnyumba ya kitaawo mulimu ebbanga, ffe okusula omwo. N'amugamba nti, nze ndi muwala wa Besweri omwana wa Mirika gwe yazaalira Nakoli. Era nate n'amugamba nti tulina essubi, era n'ebyokulya ebinaazimala, era n'ebbanga ery'okusulamu. Omusajja n'akutama n'asinza Mukama. N'ayogera nti, Mukama yeebazibwe, Katonda wa mukama wange Ibulayimu, ataleka kusaasira kwe n'amazima ge eri mukama wange. Nze Mukama nnuŋŋamizza mu kkubo eri ennyumba y'abaganda ba mukama wange. Omuwala n'adduka n'abuulira ab'omu nnyumba ya nnyina ng'ebigambo ebyo bwe biri. Era Lebbeeka yalina mwannyina erinnya lye Labbaani. Labbaani n'afuluma n'adduka okusisinkana omusajja
awali oluzzi. Awo lwatuuka bwe yalaba empeta n'emisagga egyali ku mikono gya mwannyina, era bwe yawulira ebigambo bya Lebbeeka mwannyina ng'ayogera nti, bw'atyo omusajja bw'aŋŋambye, n'ajja eri omusajja, era laba yali ng'ayimiridde mu mbiriizi z'eŋŋamira awali ensulo. N'ayogera nti, yingira ggwe Mukama gw'awadde omukisa. Kiki ekikuyimiriza ebweru? Nteeseteese ennyumba n'ekifo eky'eŋŋamira. Omusajja n'ayingira mu nnyumba n'asumulula eŋŋamira, n'aziwa essubi n'ebyokulya byazo, n'amazzi okunaaza ebigere bye n'ebigere by'abasajja abaali naye. Ne bateeka emmere mu maaso gaalye, naye n'ayogera nti, siirye nga sinnayogera bye natumibwa. N'ayogera nti, yogera. N'ayogera nti, nze ndi muddu wa Ibulayimu, era Mukama yawanga mukama wange omukisa mungi, era afuuse omukulu, era yamuwa embuzi n'ente n'effeeza ne zaabu, n'abaddu n'abazaana, n'eŋŋamira n'endogoyi. Ne Saala mukazi wa mukama wange n'azaalira mukama wange omwana bwe yali ng'akaddiye, era oyo n'amuwa byonna by'alina. Ne mukama wange n'andayiza ng'ayogera nti, toliwasiza mwana wange mukazi aliva mu bawala Abakanani bentuulira mu nsi yaabwe, naye oligendera ennyumba ya kitange n'eri baganda bange owasize omwana wange omukazi. Ne ŋŋamba mukama wange nti, mpozzi omukazi talikkiriza kujja nange. N'aŋŋamba nti, Mukama gwe ntambulira mu maaso ge alituma malayika we wamu naawe, aliwa olugendo lw'omukisa, naawe oliwasiza omwana wange omukazi aliva mu baganda bange ne mu nnyumba ya kitange. Bw'otyo tolibaako musango olw'ekirayiro kyange bw'olituuka mu baganda bange, nabo bwe batalikuwa mukazi, gwe nga toliiko musango olw'ekirayiro kyange. Leero ne njija awali oluzzi, ne njogera nti, Ayi Mukama, Katonda wa mukama wange Ibulayimu, bw'onoowa kaakano omukisa olugendo lwange lwe ŋŋenda, laba nyimiridde awali ensulo y'amazzi. Kale kibeere bwe kiti, omuwala anaafuluma okusena, gwe nnaagamba nti, ompe nkwegayiridde otuzzi mu nsuwa yo nnywe. Naye anaŋŋamba nti, nywa ggwe, era nze naasenera n'eŋŋamira zo, oyo abeere oyo Mukama gwe yalagirira omwana wa mukama wange. Bwe mbadde nga nkyayogera mu mutima gwange, laba Lebbeeka n'afuluma ng'alina ensuwa ye ku kibegabega kye, n'aserengeta ku nsulo n'asena, ne mugamba nti, nywe nkwegayiridde. N'ayanguwa n'assa ensuwa ye okuva ku kibegabega kye, n'ayogera nti, nywa, nange n'anywesa eŋŋamira zo. N'enywa, naye n'anywesa n'eŋŋamira. Ne mubuuza nti, ggwe oli muwala w'ani? N'addamu nti, ndi muwala wa Besweri omwana wa Nakoli, Mirika gwe yamuzaalira. Awo ne naanika empeta mu nnyindo ye n'ebikomo ku mikono gye. Ne nkutama ne nsinza Mukama, ne neebaza Mukama, Katonda wa mukama wange Ibulayimu, eyannuŋŋamya mu kkubo ettuufu, ne ndabira mutabani we omukazi mu baana ba muganda we. Kale kaakano obanga munakkiriza okukolera mukama wange ebyekisa n'eby'amazima, mumbuulire. Oba temukkirize, era mumbuulire ndyoke nsalewo kye nnaakola. Labbaani ne Besweri ne balyoka baddamu ne boogera nti, ekigambo ekyo kivudde eri Mukama, ffe tetuyinza kubaako kye twongerako oba okukikendeezaako. Laba, Lebbeeka wuuyo, mutwale, mugende abeere mukazi w'omwana wa mukama wo, Mukama nga bw'ayogedde. Awo lwatuuka omuddu wa Ibulayimu bwe yawulira ebigambo ebyo, n'avuunama n'asinza Mukama. Omuddu n'aleeta amakulu aga ffeeza n'aga zaabu n'ebyambalo n'abiwa Lebbeeka, era n'awa ne mwannyina ne nnyina ebintu eby'omuwendo omungi. Awo omuddu wa Ibulayimu n'abasajja be yali nabo ne balya ne banywa ne basulawo. Enkya ku makya n'ayogera nti, munsiibule ŋŋende eri mukama wange. Naye mwannyina wa Lebbeeka ne nnyina ne bamuddamu nti, omuwala kaagira abeerako naffe ennaku ntono, gamba nga 10 oba okusingawo, alyoke agende. Omuddu wa Ibulayimu n'addamu nti, temundwisa, munsiibule ŋŋende eri mukama wange,
kubanga Mukama awadde olugendo lwange omukisa. Nabo ne baddamu nti, ka tuyite omuwala tumubuuze tuwulire ky'agamba. Awo ne bayita Lebbeeka ne bamubuuza nti, onoogenda n'omusajja ono? N'addamu nti, naagenda. Ne basiibula Lebbeeka mwannyinaabwe n'omulezi we n'omuddu wa Ibulayimu n'abasajja be yajja nabo. Ne basabira Lebbeeka omukisa nga bagamba nti, mwannyinaffe beeranga nnyina w'abantu 10,000 n'ezzadde lyo liwangulenga abalabe baabwe. Awo Lebbeeka n'abazaana be ne basituka ne beebagala ku ŋŋamira ne bagenda n'omuddu wa Ibulayimu. Isaaka yali avudde e Beerira Kayiroyi n'atuula mu bukiikaddyo obwa Kanani. Awo Isaaka bwe yali ng'atambulatambulako akawungeezi mu nnimiro, n'alengera eŋŋamira nga zijja. Lebbeeka bwe yayimusa amaaso n'alengera Isaaka n'ava ku ŋŋamira. Lebbeeka n'abuuza omuddu wa Ibulayimu nti, omusajja oyo atambula mu nnimiro ng'ajja gye tuli y'ani? Omuddu n'addamu nti, ye mukama wange. Awo Lebbeeka n'addira olugoye lwe olubikka ku maaso ne yeebikkako. Omuddu n'abuulira Isaaka byonna bye yakola. Isaaka n'atwala Lebbeeka mu weema eyali eya Saala nnyina okuba mukazi we. Isaaka n'amwagala n'akubagizibwa nnyina ng'amaze okufa.